Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensula ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abantu ba Katonda abali eyo abandaba ate era abampuliriza, mbalamusizzaako mu linnya eddungi eganzi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya n'eddoboozi Nakaggwa Robina, wano ku 3ABN mu program Ensulo ey'Enkya. Era nga tetunnabagenda maaso, tujja kuba tuwuliriza oluyimba lwaffe olw'amaloboozi, n'oluvannyuma tujja genda maaso n'ekyokuyiga kyaffe eky'enkya eno ennungi. Saba Mukama akwongere omukisa ng'owuliriza ebigambo ebiri mu luyimba ate era n'ebigambo bitugenda okuba nga tugabana enkya ennungi. Mukama Katonda, tumwebaza olw'ebigambo ebyo ebibadde mu luyimba, kubanga nakyo kyakulya. Kaakati ewuuyi eno ku bigambo ebyogerwa tugenda kubiggulawo n'okusaba, n'oluvannyuma tujja kufuna ekyokulya eky'omwoyo. Katuwombeke, tuweye okusaba. Omwagalwa waffe, Katonda waffe, Kitaffe eyatutonda ate era n'otukolera enteekateeka ey'obulamuzi, osiimye Mukama okutuwa akaseera kano otuyigirize ekigambo kyo. Bwe tutandika nakyo Mukama, tusisinkana obulamu obuva gy'oli. Jangu otuyigirize era Mukama tukusisinkane mu bigambo bino ku lw'obuyinza bwo, Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Gwe muganda wange mwannyinaze eyakatwegattako, yongera okwaniriza, weebale kujja kutwegattako ku nkyene ennungi wano ku 3ABN mu pulogulaamu yaffe Ensulo ey'okumakya. Era ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti Ovaawa Gekazi. Olunyiriri olw'okujjukira tujja kulusanga mu Basesolonika ekyokubiri essuula 5, olunyiriri olw'25 n'olw'26. Bassekabaka, si Basesolonika, nsaba onsonyiwemuko katono. Bassekabaka ekyokubiri essuula ey'okutaano, olunyiriri olw'25 n'olw'26. Kansome. Agamba nti, namugamba nti, omutima gwange tegugenze naawe. Omusajja bwakyuse okuva mu ggaali lye okusisinkana naawe, kye kiseera okutoola ffeeza n'okutoola ebyambalo n'ensuku z'emizabbibu n'ensuku z'emizeyituuni n'endiga n'ente n'abaddu n'abazaana. Kanduddemu olunyiriri luno. Lugambye nti, namugamba nti omutima gwange tegugenze naawe, omusajja bw'akyuse okuva ku ggaali lye okusisinkana naawe, kye kiseera okutoola effeeza n'okutoola ebyambalo n'ensuku z'emizeyituuni n'ensuku z'emizabbibu n'endiga n'ente n'abaddu n'abazaana. Ebigambo bino ebiri mu lunyiriri olw'okujjukira, Erisa yali abibuuza omuddu we Gekazi. Era mu mboozi eno mulimu obubaka obulungi ennyo era obwewuunyisa okulabibwa ennyo ku bikolwa bya Gekazi ebyakomererayo ng'omuweereza wa Erisa. Ekyokuyiga kye twayize jjo oba eggulo twakirabye. Gekazi ono ekyamazima yali muweereza
yadde yali muweereza wa Erisa naye yali muweereza wa Katonda. Kubanga ne Erisa naye yali takola gugwe. Era twakirabye nti nno olw'okuba teyalina mulamwa gwa muweereza n'omulimu gwamutumibwa ekyamazima teyagukola. Kaakati guno eno emboozi eno etandikira eri ekyama ebigambo bino bitandikira ku omukungu eyali ayitibwa Naamani. Naamani ono yali Mwasuuli. Omwasuuli ono baali emabegako bajja okulumba Isirayiri ne batta abantu abamu Abaisirayiri ate abamu ne babawamba. Era omu ku baawambibwa ye yali omuwala eyali akola mu nnyumba ya Isirayiri, kaali kawala nga kakyali kato. Naamani ono ebigenge bwe bimukwata kamugamba nti nno kagamba omukyala wa Naamani tinna eri ewaffe waliyo nabbi, singa mukama wange ono agenda nabbi ono yali muwonyeza ebigenge. Naamani ebigambo ebyo bimutegeezebwa abitegeeza mukama we kabaka we Bwasuuli. Bawandiika ebbaluwa batikka ebirabo ebiyitirivu babyolekezaani kabaka wa Isirayiri. Era kabaka wa Isirayiri bw'alaba ebyo n'ayuza ebyambalo bye n'agamba omusajja ono anjagaza kyanneetaaza kine kaakana nnumbye ayagala neera nate okunkuba mukama Katonda. Naye yali akyali awo yeemulugunya n'ebyambalo byabiyuzizza. Naamani yali awo n'amagye ge Erisa ebigambo ne bimutuukako nti waategedde munnange nti ate Omwasuuli Abasuuli tebazze eri kabaka omukungu wa kabaka nti ebigenge byamukutte kaakati kabaka ali awo ebintu tabitegeera. N'agamba abo mbagambe bajje gye ndi. Era bwe batuuka Naamani yali akimanyi nti engeri gy'ali omukungu nabbi agenda kuvaayo akole kyamweyolekamu ayise engalo ze ku mubiri gwe awonyezebwe. Munnaye si bwe gwali. Nabbi bw'ategeezebwa nti nno Naamani yatuuse n'agamba omuddu we nti ogenda omugambe yennyike mu kidiba yennyike mu mugga Yoludaani emirundi musanvu anaabeera mulamu era ebigenge binaamuwonyezebwa. Yoludaani gwali omugga ogwalina amazzi amakyafu ng'ekyamazima omukungu tayinza kugennyikamu ng'alabira ddala ng'eddaala lise. So ng'ate ebyandikwa bitutegeeza nti nno ogwanga lyabwe mwalimu emigga egyalina amazzi aganyirira obulungi ge yali ayinza okwennyikamu. Era njagala okutegeeza omukungu ono tekyamuyisa bulungi. Naye mulugunya n'awulira bubi n'alaba ng'ayisiddwamu amaaso n'agamba siyinza. Era yali ateekateeka okuddayo abasirikale ne bamugamba naye ki ekyakuleese sikuwonyezebwa? Lwaki tokkakkana n'owuliriza ebigambo ebiva eri omuddu wa Katonda? Kubanga mu kkubo eryo lyokka mw'oyinza okusisinkana okuwonyezebwa. Olw'okuba n'agamba nti gano makyafu gali gatukula lwaki sigenda nenenyika mugali? Ne bamugamba omuddu wa Katonda agambye gali gw'oba wennyikamu emirundi emeka musanvu olyoka owonyezebwa. Naamani nakkakkana n'akola nga nabbi bwe yali amugambye. Naamani n'asisinkana okuwonyezebwa. Ekyamazima ebiseera ebisinga waliwo mukama Katonda lw'atulagira okukola ebintu naye nga mu buntu bwaffe bwe tubiwe wamu bwe tubisengejjamu bwe tubibyekkaanya nga birabika tebikola makulu gye tuli. Naye bw'aba agambye tuba tulina okukituukiriza. Ebya Katonda mwayisa okuwonyezebwa kwe mwayisa amaanyi gaagawonya ne gatutuukako birabika nga tebitegeerekeka gye tuli. Naye bwe tugonda tusisinkana okuwonyezebwa okuva eri Katonda. Ekyamazima Omwasuuli ono taba kukkakkana. Omwasuuli ono
taba kukakana. Teyali singanye kuonyezebwa overi Katonda. Ewo kukakambwe bwa mwonya. Na hivu amalo kuona, yali asunguwa lide nabi. Ya ulire sanyo, ya ulire mirembe, ya ulire okusumuluwa. Oronde bilabo, na aliokabi sumulula, aliokabi we nabi. Chitegeza achi, tichitegeza, yalinga musasula. Ebirabo bwaba yabireta, lwaki yalinda kuonyezebwa n'alyokabi muwa, yali baddabi muwa nga tannaba kuonyezebwa. Naye bwe yamala okuva mu Yoludaani nga awonyezeddwa, n'abimuwa kali akabonero akalaga nti asasudde, yaddawoza nti ndekuletedde ebirabo. N'ekiseera ky'ebirabo kyali kyayise dda, okwo kwali kusasula. Era nabbi teyali mubi ekyamazima ebirabo teyabikwata kuba ate ababikwata teyali tegedde Katonda ali mu Isirayiri akozesezza nabbi ono. Era sikulise eyo yamugamba nti ebirabo sibitwale, genda n'ebirabo byo naye ogenda otegeeza abantu abali mu Bwasuli nti no mu Isirayiri mulimu Katonda ow'amaanyi awonya. Namwegayira namugana edda, Mukama Katonda yakuwonyeza, genda mirembe. N'atambula n'alinnya amagaali ge n'agenda ng'atendereza nga yeewoonya. Era mu kikolwa ekyo Omwasuli ono yamalirira okusinza Katonda wa Isirayiri gw'alabye munnabbi ono. Osanga abakukkiriza birabo bino, okukkiriza okwo kwali genze kubanga yali gambye aponyeza, era ensonga lwaki musasudde. Naye bwe bagenda nga bali mukubo, Gekazi nabbi nabbi mu kiseera ekyokugaana ebirabo, Gekazi yali awulira mubi nga agamba naye kaakati nabbi ono kiki kyakoze, kaakati n'ebirabo nabo babibi, ebirabo babigaana. Ebiseera ebisinga waliwo omuntu agamba nti akuwadde ekirabo naye ng'alina obukwakkulizo eri emabega lwaki akuwadde ekintu ekyo. Weegenderezanga nnyo embeera gye bakuwereddemu ekintu. Omuntu ayinza okugamba nti akuwadde ekintu naye nga nkwaso, nga kamaso, era weegenderezanga osabanga omwoyo okutegeera Mukama n'akulaga ekituufu. Gekazi teyalina mwoyo wa kutegeera, n'alabira ddala nti nabbi akoze ensobi. Naye ebbanga lyonna lye yamala ne nabbi n'engeri ye yonna yonna ey'obuweereza, yali badde akkiriza nti nabbi kyakoze kituufu. Naye olw'okuba amaaso ge gaali tegatunuulidde Katonda kulaba bya mwoyo, yali tayinza kulaba na kutegeera n'akatono. Era Gekazi bw'atyo nabbi ng'azzeeyo munda, yagoberera abasajja n'adduka mbiro n'abakoowoola, eggaali ne ziyimirira, n'abategeeza nga nabbi bw'amutumye ku birabo ebyo. Era ne bamuwaako ebimu ebisinga, ne bamuwa n'engeri y'okubireetamu. Era bw'atuuka ewa nabbi n'amubuuza nti no ovaawa. Ono olw'okuba kye yali akoze tekyalimu, kubanga singa yali yeebuuza lwaki nabbi agaana ebirabo, yali mubuuza nabbi lwaki ate ekirabo kigaana. Naye ekintu ky'ogaanye okwatula n'otokifulumya kitegeeza kibeeramu engeri ey'ekibi. Era njagala okutegeeza nti Gekazi ono olw'okuba yasirikira ekibuuzo kye n'amala n'akola ebibye mu kasirise, entandikwa yonna yali yakizikiza, era yali tayinza kubuulira nabbi gye yali ava. Naye olw'okuba oli yali musajja wa Katonda, yali yamulaba mu mwoyo gy'ava nekyava okukola. Era sikulwiseeyo ebigenge ebyali ku Naamani ate byaddira Gekazi. Era obuweereza bwe nabbi bwe bwakoma, nadda ewaabwe ebigenge ne bimuluma mpaka lwe yasiibula obulamu bw'ensi eno. Ebiseera ebisinga tubeera n'omutima.
omukisa ogw'okuweereza Katonda. Mukama Katonda aba atuyise okumuweereza, naye ng'ayagala asooka atusomese okuyita mu maweereza ge engeri gye tuyinza okumuweerezaamu. N'ate bwe tutunule awalala, eriiso ne tutalisa ku Katonda n'abaweereza engeri gye baweerezaamu, tuwunzika tetulina kye tufunye, tuwunzika tetufunye mukisa gwa kuweereza, ate ne tuddayo eri gye twali, ate n'okusinga ne bwe twali mu mbeera embi, era tuwunzika tuli mu bulamu obuzibu, ne tufa ate ne tuzikirira. Oli omu ku abo abaali bagaanye obuweereza, Mukama akusaasire, weesabire, saba amaanyi osobole okuba nga oweereza, ng'okkiriza obuweereza, kubanga ffenna kwe kuyitibwa kwaffe. Tuweereza mu ngeri emu oba endala, naye bonna muba buweereza, ate era tuba tuteeba mu ngoro emu. Agamba atya? Ebigambo bino biwunzika bwe biti. Agamba nti nno tetuyinza kwekweka mu nsonga yonna okuva mu maaso ga Katonda. Endowooza y'omuddu w'omutume teyawona kubone. Endowooza ey'omuddu omutume ono Gekazi teyawona kubonerezebwa eri Katonda. Eri Katonda akyawa ekibi eky'engeri yonna. Weeyawule leero okuva ku kibi eky'engeri yonna, tolina ky'oyinza kufunamu. Katonda waffe mwesigwa, Katonda waffe wa mazima, Katonda waffe atuukiridde. Ekibi akiyita kibi, oba kitono, oba kinenenenemu, oba kinene ddala, era akibonerereza ddala. Ate Katonda talirema kubikula kibi, ne bwogezaako okukwekakweka obukuusa bwobwo n'obukyayi eri muganda wo, Katonda eyakukola ajja mubikulira nti gundi oyo yaddaaseka naawe naye takwagala. Katonda alina engeri gy'abikuliramu abantu be okumanya abo be babeera nabo. Abantu ba Katonda babeera n'omutima omulungi ogw'okukolagana n'abantu, naye abantu abo ababali okumpi bwe babeera abakuusa, Mukama Katonda ababalaga. Katonda talirema kubonereza kibi. Omuddu wa Katonda si ye yabonereza Gekazi, kuba talina maanyi galeeta bigenge ku muntu. Naye olw'okuba Gekazi yali amaze ebbanga nga mukuusa, nga Katonda ayogera naye naye nga tawulira, Katonda yali amaze ebbanga ng'akweka emize gya Gekazi ono nga tagibikulira nabbi, naye ng'amubuulirira, naye bwe yagaana okukyuka, kati ate kino ekikolwa ekisembayo eky'entikko yakimubikulira n'akimulaga kyonna. Kati ono yakananga kumulimba. Njagala okutegeeza nti yanona ebirabo okuva eri Naamani n'abaako waabikweka, naye byonna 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 yalinga abikolera mu maaso ga nnabbi, kuba Mukama Katonda yamulaga mu mwoyo nti ono gw'okola naye kino kyakoze. Era nnabbi kyamuyisiza ddala bubi nnyo n'amugamba era Katonda kye yamuwa mumema okwogera kye yamugamba kati kootutte ebirabo ebyo, ebigenge bibaddeko olika bikuddeko, era ebyaddako tebyaba birungi. Gekasi ebigenge ebyamukwata engugu yagisiba agiza waabo kokana ngakozeeki bazikiridde. Bw'atyo tusaanye okubeera abeegendereza mu buli kye tukola kyonna. Ebyenfuna tubyagala naye katwegendereze, katubifunire mu makubo amatuufu era tubikozese nga bwe kitugwanidde. Ekintu ky'ofunye mu kkubo ettuufu kiba kya mirembe, kireeta emirembe n'okuwummula mu mutima. Ky'obbye ne weziba ssente mpitirivu, toyinza kufuna mirembe
era muganda wange mwannyinaze nga nkomekereza ebigambo bino mponzika nkugamba nti nno beera mwegendereza mu kintu ky'ofunye ate era ky'okozesa nga ddala kivudde mu makubo matuufu. Katonda yekka yatuwa bye twetaaga ku nsi kuno, yatuwa obukuumi obutuukiridde. Tewali w'oyinza kufuna bukuumi butuukiridde singa obeera teweeyisiza bulungi. N'olw'ensonga eyo bwe tuneeyisa obulungi tujja kulya ku bibala by'abatuukirivu era tujja kusikira ensi empya. Tujja kufuna obulamu obw'olubeerera obutaliimu kulwala yadde okufa singa tunaaba tweyisiza bulungi. Ebisuubizo bya Katonda abituukiriza nga bw'asuubiza mu kigambo kye. Weebale nnyo, weebalire ddala okundaba ate era okumpuliriza. Tujja kuba tuwunzika ebigambo bino n'okusaba. Katusabe. Omutukuvu Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza olw'ebigambo bino ebirungi, enkyene ennungi by'obituweereddemu olunaku luno. Mukama, enkyene ennungi tweteeka mu mikono gyo Mukama. Tukusaba Mukama otuwe okubeera abeesigwa. Tukusaba Mukama otuwe okubeera abeesimbu ate era ab'amazima, kubanga tukirabye tino obulimba tebulina kye butugasa n'akatono. Tusaasire otuwe okweyisa obulungi eri bannaffe ate era okubeera ab'amazima gy'oli. Tuba twasalawo okuweereza, okusinza, katukole bwe tutyo Mukama, katwogere bwe tutyo, katwambale bwe tutyo. Tukulemberemu mu lunaku luno nate Mukama, otuyise mu bidduka n'emirembe, otutuuse ku mirimu gyaffe Mukama, era otuwe okukola obulungi olw'okusisinkana omukisa gwo. Kwe kusaba kwaffe amu n'okwebaza nga tuyita mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Okuyimba kukkakkanya ebirowoozo. Okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga ebiwoomera amatu ebikubibwa.